ddala buli kimu kitambula nga bwe kirina okutambula kimanyi like wamalirako primary feshkida jaba musajja wamanya ate ngaali international kubanga jaba izo oluzungu okumanya jaba izo oluzungu oto olw'amaanyi yokubye tiyo ne bagiyita victim ogenda giwuliriza efuluma ku maanyi atuwemu akapera ate nti efuluma ku maanyi explosion weri kwasulula byama atuweyo bugambo nga busatu mu luzungu nze njagala buli feshkid nga ayimba mu luzungu feshkid wama abantu bagamba soko mumu zindalo mande aja kujua nina omelena emu fresh kid tu ni efulu madi mande wa imbi emoti ya lulinda racho tunulida manager lulimba lulikami msune lulimba lulikukami msune ok 14k fresh kid ya mande so abadubai kwebali soko mabudi le planeti nakubate mboma Kongo wade tukabuse. Aha. Anti wagambi kati oluzungu likiria. Babuli le yomu. Anti nange madengu uza. Oyogende mu Luganda. Aha. Gwe bagambi kali mu lulimi runa lw'oyagala. Kali. Nga bogera ku Luganda ni muzungu. Ehe. Young people in Dubai is with Fresh Kid Uganda. Eranga ngenda kubera nga nzigyeyo. Na kuto mwezi yuwe kuto zimani. And 18 is wati ya kare kanzo peka na kuzo mwezi. Deni ya kutiyanja kuwa ye ya budabi. Mwabe nila mwezi. Ogudiro tiyo kubango genda kuli inyaku nyonyi. Ngatuna weza na miaka 10. Labano wantu nudi alinga gamba. Nyonyi na choo chidi ya uchitineni. Mbudida ogudiro tiyo kubango genda alinyaku nyonyi fresh kid.